الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدنيا ثم الصلاة والسلام على لا نبي بعد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله سبحانه فاتقوه في سر والعلن واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أبي تيبوا بطول رزاء إلى بطول با أما تندقى الله سبحانه وتعالى أشات ودي تشنجرة چيني چوبو لم وبانغو لم لم مغاندا وانجي شانس نيني جولينا وكتري زيبتا نتري إلى وبول ياو مسينكاني الله سبحانه وتعالى نقول موابا بسيم الدم ما سوجي Baganda banga bitibwa tutolu nakule tugenda okudizibwa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun buli muntu buli moyo gusasura ekyo kyegwakulanga ku dunia naye nga wa hum la yuzlamun nga teri yali azamanyiziddwa ku biki byakola yani biwakola Allah subhanahu wa ta'ala byagenda okusasula Tagenda kuwa mumpera ya muntu mulala tagenda kukola ki wabule echo che watusa ke mikono Allah subhanahu wa ta'ala chagenda okubera nga kusasulamu tuangalira mu dunia olwa lero nenga buli omwa wangala nga bwayagala mumpangala yo jo wangala etali mukuta Allah subhanahu wa ta'ala mumpangala yo jo wangala elimu okuta Allah subhanahu wa ta'ala Osana buli omu wetereze nga tonna musinkana Allah subhanahu wa ta'ala okole ebyo mwana wattu byosubira tibigenda kugasa olunaku olw'enkya mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala abebitiibwa olwaleero kye twagala okujjukanyako katono nnyo obudde we bunatutwaliziganya bwe tujja okukoma hadithi يا الصحابة يتبع أبا ذر رضي الله تعالى عنه أنه قال أوصاني خليلي بسبع أبا ذر أتني مزانات قامبا جنبك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يملا من الشون غزال مسانف السوق يا قامنتي أمرني بحب المساكين أمرني بحب المساكين Mwana watu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yalamira Aba Dharri isonga zali musanvu naye muzoya mugamanti Aba Dharri atunyimiza na tugamanti mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yamulamira okubera nga ayagala bamasikini mulimi rafferu tutegera okubera nga ayagala miskini Chintu chikulu nnyo okumufuula mukwano gwo okumuyamba mu mirimu mu mbeera zonna gwafuna mu ku dunia kuneko akhira n'okubeera nga abasembeza wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fauqi yamulamira ensonga eyokubiri okubeera nga tunuulira oyo amuli wansi Alime kutunulira amuli waggulu Abdullah buli w'otunulira omuntu akuli wansi kikuyamba okutebenkeza omutima gwo n'otatunulira akuli waggulu mu byenfuna tunulira omuntu akuli wansi otambula waliwo atatambula akuli wansi webaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera eky'obulamu kyakuwadde Lakin fil ibada botudde mukusinza Allah subhanahu wa ta'ala wegombe tunulira nnyo omuntu akuli waggulu mu ddiini wawula totunulira akuli wansi kyokulasanga omuddu fulani asali sola ssatu olunaku oli yamala wiiki nga tasadde n'agamba aze ndi bulungi tunulira akuli waggulu asala n'asala sunna n'akola ibada zonna gw'oba otunulira kubanga ye mulungi yagenda okukuwa okwebuulirira yagenda okuyambako mu kulongoosako oba oli awo musinkane Allah subhanahu wa ta'ala ng'olimu abo abasiimiddwa mu maaso ge azza wa jalla
ثالثا وأمر وأمرني أن أصل الرحم وإن أدبرت منوت نام نام لاميرا أكبرانجا أيونغو لغاندا ولين وابرانجا موي كتبدكو توانغالو لوالو نابينغاندا Nenga fena basinga tuina bengana za fenga tetukola gana nabo mumbereze njawulo bwetu watuwangala nga tubaina bengana za fe nenga mwana watokola gana kwa fena bo enkola gana ya fena bo mwana watunzibu nyo gosubi de ogena kumala kote Abdullah inga owangala boto nga tokola gana na banganda zo echirala namulamira nti wa amarani an aqula alhaq وإن كان مرا نعمل أمره كبيرا يجرى مزما وإن كان مرا نوان كبدين غا مزما غكاوا كم منا اليوم بما كم فلواليرو غنعيش في هذه الحياة نتوان غالا مبلام بنو وتوان غالا مو نينغا تودي مزما تودي لا كو غيرا مزما بانج Tufiride kuba nafa okubona abona. Nengo oboli ya usinga tuwa yogele amazima. Tetuwa ntebani tuse kumbela jibari kumu. Naso ngendala nyiji za ya mulamira. Naye insha Rabbul Baitul Haram. Tujia gelanga tutunuilake ensonga emu kwa emu. Uruwa lero tutunuile hubbul masakin. Hubbul masakin. Okuwa galaba masikin. Okuwa galaba kateye yamba. Ebi gambo bibiri. Binzo tuzi waira. Okugata wakati wabyo. Oboku biyaula. Al-miskin wal-faqid. Al-miskin wal-faqid. Tuwa gale abantu wabo. Kumanga. Tugenda kuganyuluwa mwenye ku dunia kuno neku akhira. Banji mufe tuwa angala. Ngoboli ya Allah subhanahu wa ta'ala ina embera jiyatu sukurumiamu mubienfuna. Olabo utamugane wange. Novano yamba abdu min ibadillah. Banji tuli kumizigo jetu wangali lako. Nengo sanga abdu min ibadillah. Neibao. Wallahi neyeba kanga taina chari de. Wanotu tobufuna nyiziwa. Nga naibu wa murunji, nga msiramu wa murunji. Okulo ndo la kunaiba wa inache ya lide. Obangu kastawe kusa. Olaba anga alhamdulillah maze, teweta aga kufoku balala. Fenaba singe mitima jafemikalubu. Nemu nsonge zigendo kutuya ambako kukakanya mitima jafe. Okuwe langa jinywa ila kudini. حب المساكين والفقراء وكوا غرا بكتي يامبا تشيكي مكو تشيغندو كتويا بكا بيتيبوا مكو نيويزي ميتيما جافي كو الدين يا الله سبحانه وتعالى نيولوا ليرو بانجي مفه وسانغو مسلام نجاجولي غمويتاف والله شخص مسكين شخص فقير ناي نولا بانغا توينا بويتاف جالي Enjogera jetu ogera nabo nganzibu engeri jetu banukulamu kale wobanga toina wanukule mumbera esingo kube nunji ti wallahi oli mwetavu na inafembera si nunji akitegera oina netogera kumuwa mwanukule yogera na yemumbera nunji kamina ngabaddu abetavu bajjeje tuli Nene tubaisa mumbela enzibu. Abebi tibwa. Teba anga konkola ya batu kulembela barongofu. Teba anga konkola ya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tusanyo kubela abantu abeto waze. Eri abantu abatasubula kwe ya mba. Walu abantu. Nga Allah subhanahu wa ta'ala ya tugabirila. Na tusukulumia mubienfuna. Nga mwanu watu Allah ya chitu kwa elecho. Nga waluwa mufaba ino kubelanga.
riziki yabwe eyitira kuffe. Neba meka nga mwana wattu tetufuddeeyo okulaba nga tukola obuvunaanyizibwa obwo ng'Oweekitiibwa Subhanahu wa Ta'ala atugabiridde mu mbeera esinga okubeera ennungi. Musiraamu najja nga mwetaavu gy'oli n'omugawo mu mbeera, mwana wattu gy'olaba nga naawe okuddaala bukudaazi, abaatukulembera abalongoofu abasinga mu bo baatyanga nnyo kubanga bangi okugwa kwabwe, kuseerera kwabwe Allah yakuyisiriza mu kuyamba. Osanga omuddu nga Allah yamugabirira emmaali naye Allah n'amugezesa n'amuleetera misikiini nga mwetaavu, mwana wattu n'amuyisaamu amaaso, Allah n'amunyiigira n'amuggyako emmaali. Mu byafaayo ebituufu rumu Abubakar Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ku mulembe gwe waaliwo omukyala, naye ng'omukyala ono yali mukyala mwonoonyi ng'ali wala nnyo ne Allah subhanahu wa ta'ala, yani mukyala mukozi wa mazambi, naye Allah subhanahu wa ta'ala musonyiwa olw'okuyamba just embwa negwe wakaifa n'oyamba muganda wo n'oyamba omuntu yenna n'omuwa essanyu, osuubira ogenda kuwangaala otya mu bulamu buno bwe tulimu, ogenda kuwangaala otya mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala bobanga bootyo bwe watambuzanga obulamu bwo. Nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salatu wassalam yakola Allah subhanahu wa ta'ala javagamanti ilahi uridu rahmatik, gam kama wange Allah njagala kusaasirako. Faqala ta'ala Oweekitiibwa subhanahu wa ta'ala kyavaamu gamba nti rahmati liman rahima almasakin, rahmati liman rahima almasakin, okusaasira kwange kuli eri oyo asaasira bamisikiini, asaasira abateeyamba. Efe olwaleero tuwangaala tutya? Tuwangaala n'ensimbi, tuwangaala n'obusobozi obusobola okuyamba abalala, naye mwana wattu ne tutafaayo n'okeera ku makyanga nawe oyagala Allah subhanahu wa ta'ala akusaasire. Omuntu atasaasira bantu ne Allah tayinza kumusaasira. Emmaali yonna muganda wange Allah subhanahu wa ta'ala gye yakuwa, kimanye nti mulimu omutemwa ogutali gugwo, mulimu omutemwa oguyina okudda eri fuqara, eri abaavu, mulimu omutemwa oliguyina okudda eri bamasakin. Naye ffe tulaba tutya? Newekkusa n'olabanga oyambadde olugoye olulungi n'otafakooyo atayambadde, n'olabanga oyina ekyedduka ekinyirira n'otafakooyo atambuza ebigere misikiini. Olwaleero tuwangaira mu mbeera enzibu nga ekonomi yaffe yagwa, abaddu bajja kumakya ne bajja mu kibuga okukola, avudde wakajja atambuza bigere, wallahi najja ku mulimu n'atafunayo, kadhalik n'atambuza era ebigere n'adda ewaka. Akhil karim n'osanga omuddu afaanaganako bw'atyo n'otakimanya nti olina okubeera nga omuyamba mu mbeera emu oba endala, olaba otyawo omuyamba. Biki by'ogenda okufunamu ku dduniya kuno ne mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala? Yenna ayagala okusiimibwa Allah, yenna ayagala okusaasirwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, saasira bamasikiini,
Sasira abantu bola banga betavu. Sasira abantu boya bola banga mwana watu tebasobola kweyamba. Tuleme kwetunuwira ko fekka. Tuleme kwelaba fekka. Tuyambe bantu banaffe. Tuyambagane. Kubanga mwe muli essanyu ku dunia kunene ku akhira abebitibwa. Mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mubigambo be yagamba nti alqurbatu ila Allah hubbul masakin wa danu minhum. Alqurbatu ila Allah okusembera kwaferi Allah subhanahu wa ta'ala yennaya galo okusembera li Allah yennaya galo okufuka mukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala hubbul masakin wa danu minhum okubera ngo yagala bamasikin okwagala abantu abatayina olwale tusanga abantu musilamu najjanga mwetaavu joli mulina ofunamu okunakuwala olw'okubanga azze joli tofunanga kunakuwala tofunanga okwetamwa mu mutima gwo Olo kubela anga waluwa mduwa mweta azze joli Abdullah. Fuka nsonga. Egeno kumuya ambako. Mukchuso obula mbwe. Mduni ya muno. Olawe Allah subhanahu wa ta'ala wageno kukwalele biyama gero. Olo kuyamba shakhsun. Olo kuyamba abdu mini ibadi. Eo lwalero tetuwe fila yo. Olina jya nga mweta avu. Olina jja ngayagala kumuyamba mu mbeere mwe bendala nola banga Allah subhanahu wa ta'ala ineddalali yakuteeka ko nola banga taida makulu joli Abdullah tukimanye nti hubbul masakin wal fuqara okwagala abavu okwagala abantu betulabanga mwana watu betavu okubasembeza okukolagana nabo okutuula nabo kyekimu kukigenda okutuyambako okusembereri Allah subhanahu wa ta'ala Oboli yao tumusinka ni Allah fa subhanahu wa ta'ala nga musimo jetui. Labwesto, abebi tiba. Okubela nga tuya ambagana. Insonga nkulu nyo. Omuntu yennaja atasobola kuyisa komaaso. Kubanga erimu okwesiima ku dunia kuno ne ku akhira. Abaddu bagenda kujja yawma alqiyama. Nga mwana watu wa subhanahu wa ta'ala abalaga empeera yaabwe gye baakolanga ku mirimu gyabwe. Nga nzito. Nga nzito ng'omuddu yeebuuza ddala eno empeera ddala yange naye olw'okuzza essanyu mu bantu teweeta mwanga olw'okubeera nga waliwo omuddu azze gy'oli muganda wange kola ekyo ekisaanidde Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukugabira mu mbeera zonna naawe z'otasuubira وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته